Weziweredde ssaawa 11 z'amakya ga leero ng'enguudo zonna ezoolekera olubiri lwa Ssaabasajja Mengo zimaze okuggalwa eri ebidduka wano loole za poliisi ze zikozeseddwa okusalako enguudo zino. Ku mulyango oguyingira olubiri ebyokwerinda bibadde binywevu ddala era ng'amagye ne poliisi balabiddwako nga bali bulindaala era nga buli ayingira asooka kwazibwa. Obwedda abantu bwe bayingira nga basooka kwekubya bifaananyi bye bannaalaga bannaabwe nti nabo emisinde gy'omulundi guno bagyetabyeko. Munda embeera ebadde ya bugumu anti bangi babadde batandise dda okukola dduyiro. N'abakuliridde mu myaka balabiddwako nga bakola dduyiro kyokka ne bamusaayi muto tebalutumidde mwana. Mukozi munnaffe Maureen Nambalirwa omulimu gw'okuvvuunulirwa abatawulira agutambuza kinnawadda so nga n'abakozi abalala ba Nation Media Group babadde beefunyiridde okukola dduyiro. Bino byonna bibadde bigenda mu maaso ng'eggulu limyansa akabonero akalaga nti essaawa yonna enkuba yakuyiika. Ku ssaawa emu yennyini mukuumaddamula Charles Peter Mayiga atuuse mu lubiri era n'awubira ku bantu. Ono ayaniriziddwa abamu ku bakungu okuva e Mengo wamu n'aba gavumenti eya wakati. Oluvannyuma Namunswa atuuse mu lubiri era wano kabadde keetalo. Wano enduulu eyakalekereka esaanikidde ekifo kyonna abantu ba Buganda bwe bakitegeddeko nti empologoma eri nabo. Kyokyo era asiimye n'awubirako ku bantu be. Ekidiridde nakkalira mu ntebe ye. Oluvannyuma lw'okuyimba ekitiibwa kya Buganda, Serrat Karattaka asiimye n'asimbula emisinde. Wadde emisinde gibadde gimaze okusimbulwa ku miryango egiyingira olubiri, bangi badde bakyalwana okulaba nga bayingira munda. Abalala babadde wabweru w'olubiri engoma we zibadde zisindogomera era balabiddwako nga banyeenya ku galiba enjole mu bukodyo obw'enjawulo. Ababonzi ba ddigi nabo tebalutumidde mwana. Oluguudo lwa Kabakanjagala lumaze akaseera nga lubemberedde namungi w'omuntu era nga langi emmyufu ey'emijoozi gye babadde bambadde nga gy'olengera. Enkuba ebadde efudde emba nga gye bagoba mu ggulu bano tebalemesezza kudduka. Olunaku leero nga tujjumbidde emisinde gya Ssaabasajja Kabaka ng'ayambako abantu abalina akawuka k'obulwadde bwa siriimu. Kino ng'abasawo kitwakatiseeko nti kijja tuyambako okwongera amaanyi mu abo abalina akawuka ka siriimu okubabudaabuda obakubiriza okumira eddagala yadde nga waliwo ebitali bitereevu. Shakira Nabaggala ng'aliko obulemu naye emisinde gino tegimulese waka. Nayagadde kujja kulaga n'abantu abaliko obulemu tasobola okwetaba mu bintu bwe biti. Mu lubiri munda kabadde katogo kennyini olw'enkuba eleese ebisooto. Kyokka waliwo abalabiddwako nga bavuga gogolo mu bisooto bino. Endonga yakazibwako ebinnyanyannyaanya bangi tebalese waggulu. N'abayimbi ab'enjawulo basanyusizza abantu ba Lukeberwa. Nation Media Group wamu ne kampuni endala ez'enjawulo babadde basaala ennyo mu kuvujjirira emisinde gino egy'omulundi ogw'e12. Enkuba etadde kudema amakya ga leero telebejja namungi w'omuntu okweyiwa wano ku lubiri e Mengo okataba mu misinde egy'okuza amazaalibwa ga Birthday Ssaabasajja Kabaka ag'emyaka 7. Regina Naludra, NTV ku ssaawa emu.